Donasia azemuna alumba motivational speaker omuchala Nalongo Kitone nagamba nti omuchalo yokumanyanga muyaye abadenga fera abafumbo yeyitambu simanga lisenga atenga gamba munalongo chokatazalanga ko balungu ah mkazi atukamba wano ti Nalongo linya tebaliyewa yagambe tabazalanga ko kumpewo yatukamba linya eliyenno elinyanga tebaliyewa mukwani namubuza nyabo munayamanyaga marufu gwani ti wamubuza nalizeka ko nate Nalongo we Kitone nampija Linda kuwazala abalongo. Eryo neri nyanga tebaliyewo. Ngabanje abaliyewa denno nayo mukyala Donasi engeri gya wanga denna ye. Abitugambe nagamba nti omukyala tazalanga ku balongo. Ate kirala okujja wano okumusiba namujjayo. Musima namweyimirira. Yali ayina kyabaza onasobola okumutundira ku kivulu kye asobola okuvayo. Kati bwe yavayo ku kivulu kye yali atunda. Ekya Nalongo. Ekya Nalongo abaddenga n'ebivulu. Nampijja muyite nampijja. Kale nampijja mpozi. Nampijja abaddenga. Kakati ono omukyala bagenda okumweyimirira mukomero mujjayo ng'ono ayagala amutundira ekivulu kye kisobola okutunda bwe kyaggwa ekivulu ne bamuzaaye wa mukomera ngolo byagala biwedde nze kutidde bwe bamubuuzizza oba yakwata mu nva za Nalongo Kitone nampijja awo ebigambo ne bulaba etaliko gumba etaliko gumba ya gravity yenyini ebigambo abiridde kogamba supu ya uta muute ayika ya uta nakomba nengalo kasi katumala go mchara Donasi aganyonyole songa zineza Kitone taroza actually omuntu eyavwako nzoku omuntu eyavwako nze oku kwatibwa nsibwe na neyimirira ate y'omuntu y'omu eyaddayo nga kye yali anjagaza kiwedde nanzizaayo gye yanzija koze omukyalo oyo yanwanirira okufuluma ekkomera pointi zaali bbiri pointi esooka ye yanzije wange ku location n'antwala gye nafunira ebizibu pointi eyokubiri naye nina okulanga shoye paka nga ewedde naye abannayuganda njagala bategeera amazima ti abantu abo baagala kunzita naye nga sina kye nabakola banfuleminzeeko ebisangosango saawa namusobola okuwulira nti bansibye so omukyalo oyo bw'akimanya nti ono omuwala alina okunnangira sho yanwanirira naneeyimirira ne mu kkooti ng'ayagala nnanga ekivvulu kye era nalanga ekivvulu ky'okuttavan ne bakisazaamu saazikiza nenziramu nennanga climax naye mwagala mutya badde Saudi Arabia nze nga ndi mufumbo nakomawo bba wange ne mmulekayo abantu walayo baŋŋamba tugende tumuggguleko omusango ne tugende nateete ne bankozesa n'enzigula ku mukazi omusango be bagula n'abajulizi ze simanyi gye baava kati omukyala wamala okukizuula nti Asiya antaddeko fayiro ya assault actually ze samanya nti ono omukyala n'ono bayina entalo zaabwe kati yankozesa okulwana olutalo lwani yes nze siri muzanyi wa firimu nti bampandiikira script nti nyina okwanukula buli muntu akoze eki buli muntu anjogeddeko Chovola banduddewa abannayuganda okuli prayinga nga njagala mujajinge kuba baligamba buli muntu muli mulabiranga ku bikolwa bye. Tandabirirangako. Actually, tandabirirangako mukwano ky'obumanya. Atya, ntunuulira omutunuulire. Tunuulira omutunuulire. Agambe saasoma kozi n'erinnya lye tasaadi wandiika mu luzungu. Mujje mumuyita atayipinge ku linnya lye. Kunze naye ani atasoma. Actually musomesa abaana kubanga obutasoma buluma bukulu. Obutasoma bwe butawanya omukyalo oyo naye akyatomera nnyo. Omukyalo oyo yamaliriza kimwagamba nakujja mukomera ne ssente zange era teyampa wadde nusu kikumi obulango bwe nakuba bwa bwereere ne mbonaabonera bwereere teyampa wadde olwataano aba yalemerera okumpa ku ssente ze yafuna eggulu ne ssente ze yafuna ku sho kati yali andabirira atya. Olw'okuba bali abantu abanwanyisa nze mbamanyi ne famire yange eyo ne bamanyi kabeera omusajja kikofiire yannonda buli kintu kyonna ekinwanyisa akikola ki kuba nabadde nsobola okufa nafunye omukisa njogeddwako bigambo ne nabadde nsobola okufa ne ndekawo abaana bange kubanga omuwala bwe yalemererwa ne bansindikira omuntu omulala najja ng'omukozi ewange kati mukama tali anguzi ate era n'omuntu gwe yaleeta olw'okubanga yali ayina akakwate kw'oli omuntu baali bannembye nti tamumanyi okitegedde ddaba bwakuba essimu ne banyumya olulimi lw'ewaabwe omukyalo oyo wanzija mukomera ya camping ewange wiiki sezo yajja na mwana we na maneja we ne bakamping ewange teyalina lugoye
Erengoye ze baleta zali za baby we. E wiki sasa tezo nganza mufumbira, nganza muliso kuva ku breakfast paka ku supper. Lwaki samutira mu kaseera ako? Tabeerangako Nalongo. Kubanga tabazaalangako. Agakatunda muguru. Tabazaalangako. Tabeerangako Nalongo, tafumbirwangako simuka musajja. Chokamba ze webo mufumba nkubira ne muyamba bere ya kuzaba na benga tampa descente chimvunanibwa. Sina kyensobola ku disansi yange. Oyo mukazi si Nalongo, tabazaalangako. Abantu baleme kwefuula kye batali. Okulimba limba ensi. Nokono na relationships z'abantu toli mufumbo tofumbirwangako nembi ya recordings ebinji yasobodo gamba ntanda bangako na musajja yennecho nchebaliza Katonda nti mubulimbo obungi mwavudde kya mazima kitya chimu omuchalo oyo lumuna alina yo musajja namukubira simu namugamba muchalo wange tufunyemo obutakanya namugamba ni naba kazi 10 13 mu kitabo kyange gobojo wasomulala namuze bali ne mugamba ne 5 okimanyiko Munsimu nosobola kubuulirira omuntu. Naye njagala omanye nti tulina kye tuyita in a part of someone. Omufumbo bw'abazza oba tomanyi gye yava na mukazi we. Wajja n'akubuulira obuzibu obuli mu makati gaabwe. Ate gwe togamba nti jangu owasa omulala. Tomanyi oli gy'avudde na bbaawe. Badde nkusaba okyuseemu. Teyasoma, tawabulwa, tayagala kubuulirirwa n'erinnya tasobola diwandika mu Luzungu. When I choose to lunch, I'm dealing with fools. I am pretty low volume. Wait, I'm going to be okay. The Maso could jay okay, Mirak, and get what you have another baby. I will check out when I've gone down for no for me to this. I'll get out of Quayfula, Chattery. Checho Quayfula, Abu Lidaba Fumbo, Chokanga, yes, Simu Fumbo. In an embedded at the time, such as all Amogumik is like a given me as age. Tell your summer. Erinya senior marriage counselor. Tasana chiwandika. Tasana kuchikolo na usinga mukama wake. Lwaki abantu befula kye batali. Okonona obufumbo bw'abantu. Kintu kyakola si kirungi. Era kyejjeeko. Otherwise kigenda muleetera obuzibu. Kubanga yayita kyatali tafumbirwangako si mufumbo. Ali eyo mu kayumba ke gyasula wansi mu ntobazi. N'asinziireyo n'alimba abantu. Lwaki muba mulimba ensi? Ashoba wefula chotali. Abalage bawe. Wabanga jari amulete mu kamera. Amubalage.